chenari ndoza nti bali bali mirimu jabo ja kafu mpozi banonyeze ne bankuba wansi nti tugende mpaka banange munko munanga kibuzibu ki abasajja bawulira tebawulira naye mudaki omusajja yankuba wano banyondo agenda okulaba obulamu bwange buweddewo okuddamu okutegeera ate nga bazzeemu bankuba ne banga bonna twamaze obayoola ne bakama bonna tubayodde twagala otuwulire meeting z'otuuza otuuseewa ku plan B nembala ne plan B nti sibimanyi meeting tigwa otuuza meeting wano mwaliko ne basitera nyanzi wano mwasitera nyanzi yeesimbye otwali twogera kubya kumunyonyeza akalulu naye tewali plan B ensoji mmanyi bwetambula ebyo bibeerawo tusonyiwe katukuze ewammwe embeera ogimanyi bwetambula ne nga mumenyemenye ekyo kye mwalisoose okukola ne mumanyi ekituufu naye kaakati ebiyungu byange byonna mubikutudde.